Lekale singe ya zimba chitalieyo. Ya teka mu dwaliro. Nga dwaliro kusinge komera. Banange twalibadde bakabi. Uganda twalibadde twogerwako. Nao banobianli edimutwe twalinabo. Nga buli omu agumira ku munne nga sigenda kutya toba edimutwe wali. Toba nobiani wali. Nga okola ki? Nga oguma muganda wange. Baina we bakuteeka ne bagamba jamu engoye zo. Ng'ozijjamu zonna. Nga tosigaza kantu kona. Kati ng'obusajja butandika okucheekinga. Kati nga weebuuza muno mu mubiri ne na mama sisi. Basooka kujjamu bali abajafanga. Nga batandika obakuba emigo. Kozi ki people power. Mudemu muwanike people power. Nga abasirikale be babakola ki? Be babagamba people power nga bawanika nga baagala bali bademu. Nga baba banange mboko yatokotawo kujjafanga. Ninga Oya abakubi bali abajafanga. Kati olufu abali munalufenya tetugenda kufa. Kituwa chinsanyuka. Mwade mwino kunda. Sina musango. Panaba chimanyi. Siyo ne chimanyi. Mwade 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 Ngabe tutya atebe basinga kubera nakatengo. Bobby Jebali muganda wange. Nawe Jebali kosebo. Kulika yo mukomera. Navude mukama wange. Chali chitya. Yanda wange. Bera ikomera. Kosebo. Nera tuli basajja. Okay. Nituba tubisubira. Awolwa tuka. Ganda wange. Hali tugenda kalangala mu kampeni za presidenti waffe. Yes sir. Twagenda okulinnya ekidyeri. Nga abasajja abasirikale n'amagye poliisi bebesooka ekidyeri. Etwabuuza ate mwe mulagawa. Fe tugenda mu kampeni ate mwe mulagawa. Yes sir. Naga tugende naffe tugenda mu kampeni. Ne tugandange wana abasajja ekidyeri ne kijjula abasirikale. Ne bagenderako abantu baffe abatonotono. Never gained a chop or to get a maca chogo. A good data. Omako good day. Bidia bidi. Bidia bidi. The same. And gas at December. So a choku bidin a chija. Need to gain and get right and a choma jenny police in Gaguna Galigat. So need to guma, Wanga fetai to in a catango. We have an wagazako to take a maca tango. Nay, Turumbe. It's Turumba. Tuba twakasomo kabwe tutya amazzi. Tugenda owulira abeeri nga atugamba nti batandise okwata abaana. Wali abaali basooseeyo batandika obakwata. Era tukubira essimu naga gwe temujja bannanga ekiri eno abali mukwata abaana. Teera bambize waliwo yankubira mukwano gwange nanga gwe Bobby yanga tebasinga nnyo kwetaaga gwe ne eddi mutwe. So togeza n'olinnya wano ne ngamba ani gw'obigamba ebyo linga kanzije. Tisa tisa nzisebo. Nga tulumbe. Tagenda otuuka maaso nga waliwo ebinazi bingi. Neba nga bataddeko road block. Olumutuuse kalangala ku. Tutuuse kalangala tusazeemu bwe tutya nga tulina okugenda wali abantu. Bataddewo road block. Kumbe eno mu binazi obusajja wonna bujjudde bwekwese. So nga bwe twatuukaawo wennyini ne butandika okuvaayo. Kitandika okuvaayo eri ne butusalako eno neno nga temulina gye mudda. Tugakala ati ki ekigenda maaso. Kwegamanga naffe tetubitegeera. So ne tugawaayo katugume. Twali twabimanyiira nga butukwata, butukubamu awuti ya gaasi, emigo, nga bumala ne bukola ki? Ne butuvaako ne bututa. Naye ku luno si bwe kyali. Olwoba bakwatidde kalangala. Baba tuwala wa, mwasula kalangala kumwalo kwenyini. Ative, vasu kwa tirawe kalangala mubinazi, batu tuwala kupolisi ye kalangala. Okay. Ative, tutuka kupolisi, batu teka kempingu, batu ingiza mubuseru. Heso katulinda, ntugamba, katiba na wasajja balabika. Baya gado kutuza ye Kampala ekironga, tiba gala abantu bakolechi. Bategere. Bategere, baba kubekerere. So nituguma. Nga buli omu okumya muno n'omugamba munnange guma abasajja olaba kati kye babala baagala tuzaayo ekiro tebaagala kubalabisa zo ne tuguma mwenaawo banobianli edimutwe twali nabo nga buli omu agumira ku munne nga
sigenda kutya toba ide mutwe wali toba ne biani wali anga okola ki nguguma muganda wange hati buba bizibazi wera sawe mwao basajja bayingirawo bugulawo bagamba buli omukumpingo kumpingo muyitewo kati nga batandika okutwawula igwe linya wano igwe kati nali ngendo linya jafanga musajja nanda banaka gwe oyo musajja oyo oyo mubinyo mulete eno mulete eno ningamba jafanga cheche jafanga cheche ne chimotoka cha maji ita jafanga okay so naga ayu mulete eno ati ngawanzi jayo bantu ala mu kanal fenya ngendo kulaba edi mutwe ngana yali eyo nobianiri haliga ira ebala bikaya gadde batwalire mweno neranga yeah. Fena tugenda mu chifo chechimu okay ati nganguma ati nobiani wali nedi mutwe ngana standi neva no sina buzibu so muganda wange tulinya ku kideri tulowooza nti batutwala waka kati nga buli omu atandika agamba muli tolaba nagambye bwe kajafanga bakavuga bakaza mu kidyeri batuvuga batuza mu kidyeri kati nga motoka baziri tuyira tukurosinga okay. Tugenda Masaka nga tuga nga buli omu avuga okuva Kalangala ne mudde Masaka kati nga ntandika baga saba gambye nti bwe ziwera sawe mwawe basawa bbiri bajja tuta iye kati batutwala eri batusuula eyo muganda wange nga naye kwegumyanga tomanyi kigenda kudirira kati yatuuka awo nga tulaba era bavuga bagenda Masaka ko CPS ati sajja tubadde tulowooza nti batutadde atuvuga kutuza wakati batutwala ku polisi ajjukira ffe tuli mu kawuli akamotoka akalala ke bayita nalufenya bali baganda baffe bali mu jafanga kati bwe tutuukaawo basooka kujjamu bali aba jafanga nga batandika obakuba emigo kozichi people power mudemu muwanike people power nga abasirikale be babakola ki be babagamba people power nga bawanika nga bagala bali baddemu emboko yatandika tokota kujafanga emboko yatokotawo kujafanga ninga oyo abakubi bali aba jafanga kati olufi abali munalufinya tetugenda kufa ninga wayi kasirikale baffe lutubuke kati oli mbambi mwalimu abatwagala ngoli agamba naye ekyo kyonna kyakiro kimubakuba mubakuta te lwaki mubakuba era nga batandika okwekuba boka batandika oli natandika okuyombesa mu lwaki mubakuba oli nagagwe nawe tesigwa ndagira kwegamba ng'olaba nti waliwo awa oda nga tali awo so oda yali eva waggulu nituga waayi katugumye naffe olwaffe lukoleki lutuuke atwagenda okulaba nga yafa ate ekyuse nituga ffe batutwala waka batutegedde nti tuli banini kati baagala atuvuge batutwale waka deni bano babaleete nkya twagenda okulaba nga ate gye tukute bannange nga wafu nituga ate eno batutwala wa mu balakisi y'amagye olwo muvudde ku kidyeri mutuuse Masaka Masaka ku CPS bali babajeeko bayingidde CPS batolekeza kidyeri manya batolekeza balakisi kati nga tuga ate kati eno gye batutwala nga tugenda okulaba nga abasajja bakute emundu ningambo wayi basajja bange tetuwedde tusibala tugamba balabika bagadde tusule wano enkya batute nangati tukimanyi tete tuyina musango kwegaanga tusuula nakutya kubanga tuyina musango ate tute lwaki oba otya olwo tukyali mu lunaku lwa 3 December kati bwe tutuuka abasajja batandika otukebera muganda wange nga koyina konna bakakujjako sente esimu iyafunzi kamera twanti twalina mu ne bannamawulire nga buli kimu bakitujjako so awo nga batuolekeza buseeru bagamba mwebake tewaliiwo kyakwebika tewaliiwo kikusiminti ng'enyogoga nange twasula nga tukankana fenna nga tukankana ne olunaku nebukya tebebaki enkeera letugaa kati ka tulinde bakoleki batuyite tugende waka muganda wange nga batuyita nga wa nga tubabuuza kyekigenda mu maaso hati ziweranga sawa nga esatu awo nga batuyita omukomu ati nga bakutwala balina we bakuteeka ne bagamba jjamu engoye zo ng'ozijjamu zonna nga tosigaza kantu konna kati ng'omusajja butandika okucekinga kati nga weebuuza muno mu mubiri nina maama sisini namuki ng'omusajja akwata ku nyama nanyiganyiga ng'olaba ng'alina kyanoonya n'akwata muno n'akebera muno wanga balowooza nti tuyinamu bigundi by'emmundu kati nga batandika otukebera byonna kati be bakulinaawo tukyasobola gaana ng'oguma ngagandabe ekiddirira
kozi mwe bani sigwani ngatandiko kunyiganyiga nonya nonya baye bali banonya bichize simanyi kati ngamala ngagamba chuko tunule iri kola boti ngo wanika boto tunula NH senge boti ngoli bwerere ngoli bwerere ngagamba sawe sala yesemba yo gadangi chichicho agendo kunkwa soko dewa wali ngaleto mulala bibimu bibatukola fenna embere yobwenzi jukira ananga ndabira dala tocha je batukola ko muganda wange naye etuli basajja era tuli bamalirivu ebyo byona twabisubira panga nzijukira twalumba nga tugenda twesibye ku president wa fena tugamba nemwe lwaki temusoka nemudake mabega katono nengenda anga mumanyeno je muge nje mulumba lagambe eno waliyo kufa waliyo kulemala waliyo kusibwa ne tumugamba sebo tulumbe tetuina che tutide so twali tetutide ninganze la lisitide era nabaganda bange ngamba nabakao so buli omuna agumya munene tulumba muganda wange okay lunaku wakubiri ngira tulinze katwagenda kulaba nga yina abana bebalese abalala nga baba jiri Masaka okay ku CPS era batulesemu kati omwana omuntu ne bamulemerako ne bamutwala nga bamugamba bagenda checking ewe kandi balina bye batwale ewe ne babiteekayo ne bagamba basanze ya masasi basanze yo simanyi magazine ninga olabira ddala banoonya kye musango gwe basobola otuteekako gusobola otusibya nga tebagulaba so ne bagamba basanze ya masasana Rio labira ddala banange bana wasajju bani abaloga amasasana abantu tuliana mu mwenda kati amasasi twaga kuzanga kitwakanyuganga makanyuge oba tetuina munu so muganda wange fetwagumira buli kimwe tugamba bakole kyo na kibagala okay ati watu lyao batuita mu koti Masaka au kukoti etutuka nga tusubira bambi tudda waka kubanga baloya bafe bali bo abantu bafe tumara kuyingira au balo abatweyimirira we bali buli kimu kiwedde kati babaleta mwenna mu abali mu barracks n'abali ku CPS abali ku CPS twabasangayo kati nga batandika okukola ki okusoma omukomo musango batusomera gwa kusasanya COVID n'okujemera simanya ebiragiro by'omukulembeze era tebaba bisoma okay na kuvaawo nga bagenda okusasula sente mu banka ezokwe imira zibatikola ki zibabasa kati okuda amajenga gawambi tegakiriza muntu nogo kuyingira nga kote mazo okukiriza kote ekiriza batwe imirira ne babasaba kasente ke babasaba bali bagenzo sasura mbanga okukomya awuli seat ne bakola ki tibabakiriza kuyingira amajene gatuwamba ne gatuteeka ku mpingo ne gatulinyisa jafanga neera ne batutwala kati ekirecho kati awa majiwe gaba kwachira kukoti gaba tuwalawa. Gatu tuwala kuwali uo kapulizo nako, kapulizo ni baka ita Saza. Saza prison. Gaba tuwala kusaza. Nenga majege gawa ambye ilaga asura ongo waga kumi. Nge munde zituliko muganda wango hizo gamba antipatu wala usama binirade. So, nga tukuma, mwagama mubikole biyona kumanga. Au tetu cha inachakula. Fete tu inamo sangu, tetu sobala kubaru anjisa. So, nga tukuma muganda wange, tusulao. Atuka onga buli omuba mwa kibulanketi byali bipyanga babitegeseda kanda wange buli kye bakolanga nga kyali bali bakimazedde okitegeka nga kitegeka lero nga amanyi nkya babaleeta kati balinga nebwe bakola batya ne babeyiru bo bayina okukola ekyawo kibayina okukola so kusaza tusulayo lunako lwasooka olwokubiri nga tugamba basajja mmwe kye kigenda mu maaso balo ya bafete bamanyi wetuli ikibi kikweganga twagala okukola ki okulaga mukulu amakomera nti wano tukoyewo kubanga tetuina musango kati mukulu amakomera atandika otubuzabuza ati kati base zibatwala Kampala teziriwo kati nosoka kube eri bali tusindikire basi zibavuge kati ngamala gamba base badejja atenefira mukubo kugamba ngulabira dalageza ko otubuzabuza ati twagenda okulaba nga basi zituuse nga batandika okututeeka ku mpingu. Koroza tuka after how many days? Enaku bbiri. Mwasulayo enaku bbiri. Enaku bbiri katolwa okusatu. Neja. Nebazireeta. Naye era nga kirireeti sawa nga meka nga byonna babikola nga balaba obudde tebugenda kukola ki? Tebugenda kumala. Nga bagala buzibe nga tetunamaliriza bitwadde tukola dende bakole ebyabwe.
kati waliyo basi ya soka nevaunga bamaze ddu tusosola abagamba bano bali bano bali babwe bati bano bali bwe bati kati ngala abantu be basinga okwetaaga bone babaleka emabega nagamba mu musoke mulinde ko kati bali ne babateeka ku mpingu ne bagenda mu koti kati fe natandiko kwekuba obwamaawo ekigamba bano basajja bali kuki tulaba security yeyongedde amaje gawambye waliwo abasajja bali muleya nga balina bye boogera nga tetubiteke ale nokulanga naffe batutadde ku mpingu nga tuyingira motoka basi ya prison atingevuga kati mu kifo ky'okwolekera ku kooti atenga ekyuka ngedda mu kibuga ali nga tubabuuza basajja mwe mututwalawa tuli ku mpingu twadde tusuubira nti tugenda mu kooti weno gye mututwala kati omusirikale ya prison wa SSU SSU ye military ya prison kati nga atugamba nti muganda wange eno gye tubatwala wali safe eno wali safe gye tubatwala so mugume kinga tumubuza wali safe mututwala wakoba tugenda mu kooti kwanga naffe tweralikire tugamba basi sawa zino zizino ziri kumi n'emu ehi kooti wakyaliyo kooti ekola sawa zino ngagamba ijeri mwe mujye tugende ngagezaako tugumya kumbe omusajja abasajja batuwambye kati we tutuuka mu kubo wakati nga tutandika okwekuba bwamu abasajja mwe ana abasajja batuwambe nga nensi tetegedde jukira batutadeke emundu tebagala tukoleki tulekaane ale batugamba oba batukuba batukube naye banange twerwaneko tutegeeza abantu nti batuwambye maama nyabo kati nga tusumulula batuwambye ngaligwe tuyitaku nga tumugamba batuwambye basi jukira ya prisoni waliwo lidika ngegoberere nesagule kubo ngene mabega nendala zize anange nga amaje gatuwambye ebyaddala nga katula biradala nange kiki kigenda oro basi bajivuga bayingira Kampala basi bajivuga balomba Kampala kigenda even nange bana sajja batwagazaki tituina musango ati nga tukuba kelele nga sajja basi tuka bagala kulaga nti bagizako kututisa ati zaitu ka mukolebye mwagala wa mutukuba mutukubi kwanga neje mutwala tatumanye chemugenda tukozesa songa tusala otwe kalakase abantu bategere nti nenga bwe twakubanga enduru batuwambye bananga abantu balina akati nga abantu bagala kiki bakoze ekya nga abantu badduka aya tugamba batuwambye batuwambye akati meseji nekola ki netambula abantu nebategeera nti basi yaffe era twagenda okuwulira nti oba yali mwogezi wa poliisi mbu simanye yali avuga poliisi amanya yali avuga motoka ya feyo mbu yamala basi ne wabambuli yali tamanyi makubo no tunuliraga saja wanange no oyo enanga nga yabyogera enanga nanga saja mu yakanto enanga ali amere ki njima bana bafe kwanga nange nango banange bani amuloga saja yogere dali bigame biswaze nsi ya fe Uganda ne tutuka Kampala awo nga tuyingidde ekibuga kati gatuga kati tulaga ekibuga olwo mukituuka musawa nga mmeka oli gulu saawa 12 ninga ffe tukyali ku kimu batuwambye agasajja gatuwambye babano batuwambye nga buli wetutuuka twagenda okulaba nga bolekera makindi mu barracks mu military barracks awo nga tuyingira ati bwe batutuusa ate jjukira eri baali baagala kumanya buli omu buli omu nikineemu ye gwani kati ne tuwaayo amaanyi agafa amatuufu kati ziniki nemu ne tuzivaako kati nze okusinga baali baagala kwetaaga kumanya Bobi Yanga yaani nze neekweka nnyo mabega Edimutwene Lobianili nga Bobi Yanga nendi ejjako ne ngaagasuka endi ejjako wanga nalayira ddala ennoonya obusajja gye bunoonya nga bulagira ddala nti waliwo ekitali kituufu awo so ne ngamba waayo si nze Bobi Yanga ndeke Bobi Yanga aliwo ebintu bye baatuwadde tubimuwe nti kati ebintu byammwe mubisigazeyagala ati tutuuka makindi awali ka prison awo basibirawo abantu olwatuuka e Kampala baabavuga direct paka makindi ya tebabatwala mu kooti budde bwali bugenze okay. Kati bwe tuyingira amugunda awo mu makindi mu military yes, kati nga batandika okutusomera buli omu agaba Anthony Bobi Yanga nentya niga erinnya eryo ani yali waddeyo banange natya niga
amanya gano twaga kwese ani yagawadde yibanange nga abasajja bamanyi nickname za fezo na nze natene ngambo ba waliwo omuntu atulimu awa ya amanya gafe nga buli omu atejukire libali tebagamanyi so haunga tetu cha ina chakolo musirikale ya tuka no kunesi wako naka hii gububi yanga to chansi jukira chogamba mkujita tuya gala kudamu to chansi jukira nze chaliwo sebo tuwa linao mbala ningala wano musiro ono nze sinywa mwenge kati mbala na linkola yucho inga tunesi bako ne mula bisa mwao na nyingira bame tu batu wa ukusula nechokulia ne batu wa okay. Kati kumacha hagama mwamba le mwamba le mwamba le tulumba mukoti kodi yawa tugenda okulaba batutwala waguti waguti tewali kanso wa fair de no mwamanyi atitagenda ku nenga bambi bakanso nabo bagezaako kutugoberera nenga babagana atetuka mukoti bo babagana okuyingira omulamuzi atuli ye mulamuzi sina mulamuzi limbo chairman babaita ba chairman chairman mba atandiko tusomere emisango lyomu andikati gwe nebanno mwasangira na masasa ananga muri makerere kavule nga atega ino kubera na maji ne police nga ana abasajja musango ne tugwegana kwa katali tetugumanya so ni aga kale twasindise ekitalya paka bazali 19 enako ezo zatu kaira ne ziitawo ngati batuise kati kotiza maji kotiza maji zo bazikozesa kusiba bana Uganda kuanga koti ya majenga ya kusibye yesalawo obe kutaba tekuta kitu kuanga akachika ako Museveni ya kalonda kitu Museveni ya katekawo iraga musibe musumulule so naye tutwaleyo era bambi baloya bafe balwana nyo kudamu okufuna date endala era twatu akajifuna era ne badamu ne bachusa so mganda wange abasajja babonye bonye nyo baloya tola abantu fetu wadde mukomera tubonye bonye naye abana abo babonye bonye era mbebaza baloya bafe nti mwe bale butazikiza mwe bale kulemera ko paka bashiteredde okay kati ebachi ndiye wano muri machi ndiye muri Kampala tuingide mwaka abiri 2021 twaingira koti ya maji emachi ndiye nga tuli mu 2021 baba sindika die kitalia ojukira date yeyo ha ayo njaji jukiro baye bahaliro mu ndo zabaye yali first yali singa batu twala emachi ndiye gundi ekitali haga mamugenda kudanga 19 okay alinga tuka yi 19 19 tukomyeo tugenda waka tukamba katukolezo weeks zalinga 2 tukomewo ngatulumba ngabatu twala jukira baga ya galotu wa loya wa wa government ni tumugana. Mwamugo bila wa. Haa, duga kwe. Tuina wa loya wafe. Tuina yo Shamimu Malende, Kanso Katana, Benjamini. Neba wa Anthony wa Mary. Netuga wa wafe. Fete tuwa gala wa Kanso wa mu. So nga watu tuwa lechitali. Tuwa kendo tuke chitali ya ngama. Saja bateke seda. Kati tu ingira chitali yao. Tu ingira tutie chitali yao. Chitali ya tuji ingida. Eno na waliwo distance au hey waliwe binya batu kuba mu binya jukira kijafange echo muganda wangi asaja ntutu ke chitalia anange chitalia na tunura ningamba chichichino chitalia bo jitunulira nunji bandu babweru bo jirabo gamba kale singali no lyali lyali dwaliro seba muganda wangi tuyingira chitalia munda ngabana bibatadde mbaga tubalisi abasirikale babagambye daba sajja bituleta ba mutawana nyunyunyunyu ba mutawana somu bakwatse eryanyi tikale tatu yingira mama ngabi uniform bye baba wangabi byonna bichafu era abana balwaluwere balwaluwere sekere ne zibaluma tingatu akayingira kirumu bali bakitegese n'abana nga basose bajjamu naye bagizaako kutunyigiriza ne batukuba mu kigali bakiyita kigali mwe bakakagongo bwe mutinga bupanga enku ne batunyiga ne tubeera omu ati amasanyalaze ne bagajjako bagezaako kutunyigiriza bambi batunyiga nnyo nga bubulira kati nga amasanyalaze bagajjako twebakabukya
Riva kabucha. Mulimu ebugumu. Ensekere nga ziro mafe. Kati webucha. Katuta andika. Hey, kakati mugenda kube ila wanu. Paka koti wenawa itira. Neto wakendo tu kiri. Nga oli yaba na barara. Nga oba mazeye miaka. Mwana gamba zema. Zewa ne miaka ebiri. Koti tempita angako. Bampa deti ne itako. So nga wana wakumara manyu. Nagamba ibebe koti ya majebi ekola. Bana baba siba ke mundu. Baba siba ko kofira wa maje. Bono zire diberate. So wabana bali ye chitali ya babu na abu. Ate bana bato. Bavubuka bato. Ganda wange. Musajja chatu kona. Zashichira wanga ko. Ilawa natu use chitali. Ningamba wanji. Abana bali ye. Ilawa nange Uganda ina abantu. Abana bali chitali ya. Bana bato. Miaka kumi na musanfu. Kumi na munana. Okuda waguru. So. Ngatika wae, tugume, tetu nakona tusia. Deti ya tuka, neitako. Bana nge netugua mama, tugamba wana biwa, tugambe bitufu. Bakuwa deti, neitako. Baka nsoba fibambi. Ilaba gano tuwe simu. Ilaba tuwa tuke chitali ya bulichimucha achuka. Hawasibe waine dembe ya wenga wafuruma kone, wakuwa kwa wakumupira. Na hivi achuka, ya gamba no. Simu nga tocha sora kufuna simu nga bagenyi basolo kujjawo ne bachara newe twatuka ne byo nane bivako nga bagala tunyigiriza tebagala tukubire bakazo ba fama simu nagambe simu zo na ekomera lyo na ziveko bambe abasibe ne kibaluma naga kale basajja mu mulayo yo matuletedde so netugamba wa enafete twayagala kwira kino kituli Niso mugume bijja kugwa nga tutandika obagumya ngaga nange naffe tuguma nga tubala bakuno ebuli watuteeka ke mbeera ate so abasibe batuka n'ekiseera ne batukyawa kaga ni bano banange bava ddi wano era twavuddeyo banange ne basanyuka nyenyenyenye aga ha tuwonye bano n'abasirikale bade batuse ekiseera kyogamba dati bwe guba mulimu katuguveeko n'abana api popa wakisuse ngobukenke bwenge ngoli okusanga omusirikale nga anyumya n'omusibe wa people power ngoyo bagoba babasibyemu awo semwa yazze ne bakima abasibe abasirikale bawo ne babasibamu babasibye nti lwaki mwogera n'abaana abo Oba omusirikale okuwa esimu ye n'okubirako omuntu. Mama, esimu gaabwe gonna baga tracking. So, muganda wange nti kitali yayo baatuwonye okufuluma. Baatuwonye era buli omu ndowooza bakoze ne party. Era bogenda bagamba nti wabaddeyo party ng'abaana be people power bagenze. Bambi. So, kitali yayo teyali nungi. Kakati, yes, obuzibu bwe bwava bajja aba human rights ne ba MP okukyala ekitali. Kati bebajja nga twekunganya nga tugamba munange tuweeyo ensonga zaffe buli kimu ekiri wano. Jukira mu wodi emu musulamu abantu bibiri nsanvu bisatu abiri bisatu bwe batyo. Nga mwenyise nnyo. Kati bwe bategeera nti abagenyi bajja kyali ne basooka ne bakola zi transfer ne babajjawo. Kati bamala batwala nasigalamu batono nnyo nga babaleetera uniform empya okulaga nti ekomera ddungi era abantu bali. Bayonjo. Kakati nubia nini nagawa. Manye chiri wana wasaja tuogire buli kimu. Tetuba wako nechimu chetuba wairiza nebili wo. Tetuba kwe kerira. Kubanga. Bwebana afau wana wakini. Irawa java kumiawo. Chikali. So nubia nili ya yogira buli kimu. Buli kimu. Mama wafau wati. Ha. Yabawa nange nga akoze choba. Basaja neva tama ni bakamba gotulabisa. Mutulabisa ntikale katuwalageko. Bakwa atanubia nuliba mukanyugeyo wa miaka minji. Walio unit seze njawu. Ati nti eri walio wa miaka minji. Ngamba miaka minji simanyo bonte gira. Walio ulinga bambu sibe miaka evi. Bibili. Bambu salira. Wachikumi haga. Chikumi hatano. Nenga nekunsi. Takenda kumalako miaka asatu. Nanga abalamuzi baina ibintu bibakola olino musalire miaka bibiri ngakumusita genda mara ko miaka 5 kati banange so abantu abo beyo bechangwa era bagenyi bwe bajja tebabatwala yo eyo tebatwala yo bagenyi abagenyi bakoma kweno unity bwe basokera abali ku remand weeks 2 miezi na 3 so kati bwe batwala bali batwala nubia raka kati kino kinamwe kisobola okubaluma Nengamba, nubia nili tosora mtu wala yeka. Nengamba nange wendi kane mereko. Saja naka kwe, dayo nengamba sina jengena nga nubia nili mtu wala yeri. Kangende na ye.
era ninjagala kuteekawo embeera abaana ne basituka naga kale oyo mumulekere omuyeka mumuleka agende naye so nze mbadde embeera ne nubia nili wagenda naye mu bamyaka mingi agenda naye mu bamyaka mingi era nga bambize mu gumya naye nga nze nsobola okwebaka otulundi tuntwala ne nubia nili tasobola kwebaka ngaasula atudde bw'ati ndooza mulabye bambi omusajja atu yena akoze ng'atuula bw'ati ne bukya kubanga ojjukira ono omulenzi eyataabawala yena nkulabye bamusaasizi emusaasize mujjukira yatuga omuzungu yata muzungu yali ata abakazi yaleta abakazi kati oyo omulenzi naye bamuleetawo ng'asula ne nubia naawe kumi kati oyo nga bw'awulira nti gwenkeera ayinza okuwa bbeyiru n'ogenda baayagala akutuge n'okutuga kubanga ye tasuubira kufuluma tasuubira kufuluma tasuubira kufuluma so abo be bantu nubia ne bya yabeeramu so omusajja watu nga tasobola kwebaka mwamala mu bbanga ki mu bamyaka mingi gye tubadde nga tugenza ofuluma nga gye nga muli eyo waggulu nga gye ya gye tubadde tubeera eyo era abeeyo tebafuluma abeeyo okufuluma basoka kukolera kiti ne basayininga o sina sayininga kulaga kati oyo mwetaaga so abeeyo nubia lira abadde tafuluma naye nga nange nasibalo ne ngamba nubia nibwekoba kufa tujja kufa babiriira n'embeera eyo era nze mbadde ngezaako bambi bwekwakakulya afune ak'okulya naye nga bambi kitali eyo yatuyisiza bubi nyonyonyonyonyonyo naye chansi enungi nti twagenza ovaayo oyo omusajja twamwerera ne tugamba gwe tutaddeko embeera naye naffe tetuli bangu era oluva wano nabwe togenda sigalawo twali twabadde tetunavaayo naye ng'avaayo twagenza osiibula bwe tuti ng'omusajja naye bamugyeeyo bamukubye transfer oba bamugobye transfer era ng'ayanjula munne yagamba munnanga ate nkyali bosi wamwe uyo bosi wamwe uyu ate namusiraamu uyu kwegamba ngagezaako kulaga nti kyamulumye yali agafuula makaage ngase bamanyi n'okujja n'atwepankirako awo mu woodi nagakatira ano abana abantu pundowooza mubalaba bano banono balabika tebalina namusango naye just amalala ge balina mugambe bosi wamwe ate ese n'omusajja boogere badde ku mmeeza boogere nga bebakola ne besigye kwegamba banange ng'akuddaala ngadda awo banange ng'ebibuuzo ebyo ebinyiiza seruku nali ngenda namuyoola nubiani yangamba nti mbadde njagala namuyoola n'omusajja linda nga abasajja bamuliko kwegamba ng'agezaako kutulumya obusibe naga kati bano bwe nakola kino kijja banyiga kino kijja kwegamba tokya gye baatukolangako ng'oli ajja nayogera ebigambo kati ali era ali ne mukazi we mwe muli awo mubonaabona musula bubi kati oli ye banange tagala nakumanya nga tumugamba gwe ssebo ate gwe bikukwatirakoowa byaffe gwe tuleke ffe tebituluma era bwe twawulira amawulire ago pulezidenti waffe weyajja otukyali ale tumugamba Mr. President kino yinza okuba nga tonakitegeerako olwo Bobi Wine ajja ekitali amukomera yajjayo okw'emirundi ebiri ne bagamba bwanaddayo bamukuba amasasi nduga musajja mmwe mumukuba amasasi abakoze eki so twamugamba omusajja waffe omusajja atugambe kino ne kino mbayagala muteese naye bw'olaba nti okuteesa n'oyo omusajja kyekigenda otujja mukomera tukwegayiridde tuleke tufiire mukomera naye tosemberera musajja oyo naye natugamba nze nga ntandikirawo banange osemberera oyo ofala so musajja watu naagaa kale leka ngende ndwane ne balooya tulabe era bambi bakoze omulimu ogw'amaanyi nyonyonyonyonyo bambi nga batukyalira nga tuleetera emmere batuuka ne babagaana abamu ati nga Lewis Rubongoya naye baamugaana nga n'essimu okukuba ku warfare bamala bambi ne bazaawaawo obusimu katonotono era bamaze ne bagajjako bagazaako weeks nga bbiri ssatu Lewis Rubongoya nga tosola mukubira ayina enamba ze baasevinga nti eno bwagikuba bwe bagiteekako gisaleko so nti tubadde tetusobola kumunikatinga ne bakanso baffe tuwulira emboozi y'ekkomera nti bw'obeera mu kkomera ba as a way of punishing you okutulugunya oba okuzza mu line babatwala ne mulima babakozesa emirimu babaleeta mu bibuga ne mulima amakubo ne babatwala mu nsuku ne mulima kibadde kitya mubadde mukola emirimu egyo kati ffe ndoza badde batuyisa nga abaterrorist nga tebatukkiriza kufuluma yadde gate yadde kulingizaako wabweru so zigenda kulimba nti ffe tubadde tuli etubadde tusiibeeyo munda nga basibyeeyo nga tosobola kulingizaako wabweru so eyo gyemirimu ffe tetugikoze ndoza be bakozesa ebyo be bano bamyaka ebiri bamusalidde obusibe bwa myaka ebiri
Kwanga subira nti omuntu gwe basalira emyaka bibiri osobola omufulumya mu famu nga yine ejambiya n'atakutema oba yine n'ateesanyawo munanga abasibe balina batukalaga nze mpulira njagala mfe era nze nina omugwe nale nalina afandi najja n'abuuza afandi afandi omuntu wano bw'aba ayagala kufa akola atya nga mpulira njagala kufa naseka nega musajja gwe iki Jesse mbaba musalira emyaka 10 na uliranga ayagala kufa nenga nonya kya solo kwetu gisa isawe zo tachiramu so ndozo ulirembera abantu je bali kati oro mubadete mukola kintu chonna kalete tuina che tukola tubadete tuina che tukola twaulideke mabega nga nibya nyanyumya nti mwali mwina ka TV kam mu prison yonna kati vina yenga fete tukalaba na kalaba kalieri kalieri wansi mu bana abemyaka emitono ya emyaka emitono feba myaka mingi ngati ngatosola kalaba nenga bambi ensekere kyezibadde zitukola ensekere nga zikuluma ate nempanga je bapanga manyiti ensekere ade kuluma nga bogenda otekeyo mukono boti wetakuli ekanga otakudde muno otakululi igo guys nange singa Oshegera nga mwenyeze nnyo mwe kutewe mtikati boisa wa mukono weta kuli kati ngo na sigala wanugo utandiko mutakula oshegera wovawo gendo ofuke muganda wange tosola sanga chifecho baba nyiga oli bwa situka mukatono nnyo bwati agenda okudanga tacha jukira we yabadde ngiraze mune bakola chi ewe gatanga manyeze nnyo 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 ali abana abamu bafukane ku buliri Abala baramo kugenda ofuka akomewo nga kifoche te kiriwo kanzi kafuka kubulira bana ayanika kitegeera Oromubadde musula ku mifaliso waliyo obufaliso butono tono buliyo ne kati bakwata kafalizi kamuli bateka kaba tunga munana okay. Ebabanyiga bwebati bwebati nera simu sibuli omutade bakamu mifaliso amunga be bakawansawo kitegeera naite wali byakwebika kubange bugu muliryo zera ne unya abantu abagamba nti covid eno jali Je sina mula wako wangu erije tubadde. Yes sir. Tewali yobya maski, tewali yobya social distance mwena ono anabaye makisebo ati bwa bakubekuba kokoranga asiza mumune kwegamba. Mulabira ddala nange bwa covid baba jali katonda yakuma. Katonda yakuma. Olu ebyobulamu biri bitya. Muina ya malwaliro mu kitalya. Bolwala kye kibao. Tobyogerako. Tewali yadde. Neka panado kafuna guba mukisa kufuna panado buli bulwadde bakuwa panado nayo kufuna panado tasobola mukisa yafuna ka panadao nenga gama lwairo jegali jegali naye tewali temuli mudagala yadde temuli dagala omuntu amala gafa nenga tafunye dagala kubanga tediriyo alinga tulira ntino government eina budget ya Jewa amalwaliro ga makomera. Ganda wango baba na yini makomera be bazilia sente ezo tetumanyi. Nenda bikabazilia. Bala bikabe bazilia sente ezo. Kwanga Nekale singe yazimba kitali eyo. Yateeka mu dwaliro. Nga dwaliro kusinge komera. Banange twali badde bakabi. Uganda twali badde tuogerwako. Tituine dwaliro lya kabi. Kwanga chitali yawo jitunulira era bogenda kuneti wano no searchinga chitali chitali ya kabi kifananye bakikubira wabweru kya kabi no gamba nti chitali ya kabi naye kiri munda nebo tuka munda embere mara mama olwabasibe baina birowoozo ki ku political situation eri wano mu Uganda abasibe bo bakiriza kwanga babalina yabo bera munda toyina nacho olowooza ne abali ebweru bebakutegeerera bali munda bana political prisoners bali eyo batayina misango bakuyikwata bakusanga mu nyumba yone bakukonkona nokulawo ne bakutwala ku CMI ne bakukuba emigo ne bakwambaze nkofira ne bakuyisa mu koti masho kati boita mu koti masho pagamba ndio obo uumye kubanga yesiba nawe kugambe simula muzuri oli bamuita chairman wa kachiko ako gundi mu 7 ya karonda Okay. So agamba musibi muti mukolewe muti. So ukibasala ukibakola. Yeah. Olebigenda maso mu singa oli ekitali obimanyotya. Ati muganda wange
Awo manye nti bambi abasirikale abamu batwagala. Yesebo. Nga bajja ne batugamba. Ago manye nti no. Ayi president yakoze kino. Mulimu se abamuwagira nga abamuyita na president. Nga bali mu ndongo. Eh nga ago president bafu kimanye yakoze kino. Kimanye yakoze kino. Nga bajja ne batubirako katono ne batugamba. Nga manye no kuyisa mu ka radio magazine ne bakaleta ne muwulirizaako. Kati nge byali mukulunda. Tuwabi ulira kuredio wanange ngomu. Saja tumukubi ya kalurungo. Labi radara tumukubi. Zitu ukasaa mukaga musanve yunga wa ntutebacha atunura. Bata ndiko vichuza. Ngabuli yunga batero bikola. Na era fete tugenda ziki zanze. Nchari mugumu nyo. No kusinga buwe nari. Kuanga bino nari susuvi dati solo vida wako. So dictator ya solo kola bulichimu. Ngoli mukomela te wafuna kochiroze chigamba. Ye mfachi. Bichebi ebinka kukola bino byonna lwaki mbona abona sikifunangako zatenze omukubali bagumya abanange gabaga baganda bangu busibe bugba nze kirozo kyange na kikanyugeyo mu maaso ga katiba na abasajja ensibaje batu sibiyemu ate amanyi ge batu taddeko bayinzo tusiba ebanga eriwerako so kandeke kulowoza nti ngenda vayo ncha ate ncha bwe natuka nga sivuddeyo Chibwemu amanyi kati nga katika nkiteeka yo maso myaka nge 3 bwe bali ko wabajja tuta so nzi wanu batu terede na de subira nti zwana nufuru era sasa nyusi nti banta de tuzwa chinsanyuka mwade muino kunda sina musango esebo bana bachimanye siyo ne chimanyi tebali tetuina musango so na era ne chirala nti bade bayino tuta kubanga waliwe nsize bweru ezibadde ziteeka mu Uganda sent na yenga kutwala ba ibigenda maso bana Uganda batugunyizibwa tuli makomera tetuina musango nga ne sente tezichakola chi tezichayingira kati nga bayino tuta bafune ku sent neera temubawa bana Uganda mutekewe mbera bana abasajja baba mesente yesebo babez era batuba mu byo mwachi manyi nti batubye era bachatuba bachatuba na erafe tugamba Katonda likusaidi yafe erafe tetusobola kuze sola vzikiza nzato bana gamba nti nebwe bantema ko mukono sigala numba mu mukono teguliko okay era president wange nkweba zanti we bali tubererawo tubereddewo tata we tutabadde Familia za fuzi bere deo, nebalo ya bafeba ambiba tu bere deo, wanga nagezo furu manga, mukade wanga ya luwala, libu binyo nyonyo, nenga bambi obujanja ambiba debu veno. Bambi. Ila kati yata andiso kutere ila tere ila mu. Okay. So nti balo ya bafeba tu bere deo, nyonyo, ne president wafu. Ngatuzeke wa mukade, familia okusibi wako, nebano abalala, biaba isabatia, wa mukade wa muuliza kongo li mukomera. Nafuna chance ne mukubirako naye nga mulwadde era ne nejusobala waki mukubide ali okubira omuntu esimu nga sawa ezo togenda muyamba wabula agenda kukabira ebizibu bye nga te togenda muyamba esebo naye ngamba era saddamu nakuba simu naye nagenda okuvayo nti ate bambi abantu baffe bana Uganda abagala ensi yaffe nga bagezaako okukola ki okubayanirira kubayamba so nti mbebaza famire z'abaana abamu zaisibwa bubira muganda wange akirewo yafirwa tata wenga tuli mukomera ngachitalo mwana mulala yafirwa mwana we so nti banange tuisibudwa bubinyonyo nera tusaba Katonda okongera tugumya no tulage kitufu kwanga afe tuchali ku kitufu era tuongera obuvumu abawedde mu amanyi kama Katonda abongera amanyi ninze mwendi Mwendi soo wala kuzikiza. Miezi mukaga ngoli mukomera ekitalya. Ako katono nyo. Kugambe na lina chisika nyuga maso miyake satu. Katono mukaga ndalanga. Zina gama nukaga mandi. Nja kolo obusibe. Walaba nto kusiba. Chechisoro kunafuye. Yes, nja mukola ngambe nti furuma. Mugambe nti kati nyongera yobusibo bulala. Miezi nge satu. Wabalo uzati. Mwende kati nzenganze. Mbele yu na jima nyiri. Yokubona wona. Kwanga ze jena kulira. Motuna atuna mweye mabega jena vwe kamwenge wafi. Yesebo. Nti bado uza nti mwa westana. Fetulibu unji. Na itulibu bi no singa wana abendo. Fetulibu bi. Kali kagurupu ka famire. Famire. Beba ba Uganda yafe. Beba tuba. Nebo uli nanti banyankole. Nti beba tuba. Na ene da sibwe chiri baganda bange. O famire mu. Yeba wana Uganda. Beba tuba.
Nze mu district ye Kamwenge naye bw'otunula embeera gye tulimu tuli bubi nnyo. So ensonga lwaki ndwana? Nze seerwanirira nga nze ndwanirira muntu wa wansi, ndwanirira abantu b'e Kamwenge. Wanga nze sawa zino nina chance nti osobola okuntunuzaamu kamera ne njogera ebinnuma naye waliyo eri omuntu wa wansi nga tayina kakisaako. So nze toyina ky'osobola kungamba, tayina ky'asobola kungamba. Bw'ongamba nti kankuwe sente kino ky'oliko kiveeko, mbanidde mu nsi yange olukwe. Abantu ba wansi basi balowoozezzaako. So nze bwe kuba kufa mukikole, mwe mulanga kye kisobola okubawa emirembe mukikole. Naye teri ayina kalenda yange nze nganzi. Katonda yayina kalenda yange. Lunaku lwange bwe lutuuka nja kufa. Naye teri aso. Nze banange nga mpise mu masasi. Era abaana bamu tebakikiriza nti ndi mulamu. Omusajja ajikute bw'ati n'ajjako akabati. Genda okwata ku mandu songa n'amansuza edda. Ono omwana awonya atya? So Katonda ali ku saidi yange. Kati Bobi ki ekiddako? Ovudde mu kkomera ki ekiddako? Muganda wange nti nze nkyali ku mulamwa. Ekiddako gwe kirindirire. Waliwo byesobola kwogera wano mu kamera naye nga ffe bannayuganda mubeere bagumu, enkyukakyuka ejja. Oba leero oba nja enkyukakyuka ejja, mwe mubeere bagumu, tubeere bagumiikiriza. Wanga era tugumiikiriza emyaka egiyiseewo emabega, mubeere bagumiikiriza nti essaawa yonna buyinza budda mu mikono gy'abantu. Tetukyayagala kufugibwa mundu. So bannayuganda mwe mubeere bagumu. Wanga mwalibadde mulowooza nti kati abantu be tubadde tusuubira baweddemu amaanyi, nedda tetuweddemu maanyi. Dictator asobola okukola buli kimu, asobola okukola buli kimu naye mubeere bagumu. Zinagamba ne bwe bukya nga nfudde omusigale nga mulumba. Ne bwe bukya nga nfudde musigale nga mulumba, temuzikiza. Kubanga ye dictator asobola okukola buli kimu. Naye nze sitidde, ziraba nzita, ekyange mba nkimaze, paati yange mba ngizanyi. So bannayuganda ffe tetutidde era tugamba kimu, twagala nkyukakyuka. Judgment to the bandit to kill our people. Sedra Jokota Chirangini Mentanama. Why do you think the first and last abuse rights? Nothing to fear but fear itself. All right. Twali mu Uganda yaffe. Batusanga tweyagalira kuno ne bajjane batusalako. Bajjana amagato gabwe. N'obusato bwali buyulise ku migongo ne tubasembeza. Bafeera bakadde baffe. Ne tubesiga ne tubakweka mu kapanga ne tubafiirira. Balya ne lumonde waffe. Twali bagaga be bamala wente zaffe. Babye n'amataka gaffe. Ne gye twali twaziika bantu baffe bajjane babasendawo. Kati bawamba baana baffe. Babatiisa nti buli ayogera wana amazima abeera wakufa. Baba konye obulenge n'abamu babase babafusudde mu bitogo. Batusigamu katengo okujjawo bino naffe tubadize katengo. Se abaana ba wano temubana katengo. Ekisibye enkyukakyuka ke katengo. Wulira, batufuga bumbula lwa katengo. Nga be tutya ate be basinga okubeera na katengo. Ntabantu bakuno temuba na kutya. Ekisibye enkyukakyuka kwe kutya. Batufuga bumbula lwa kutya. Nga be tutya ate be basinga okubeera na katengo. Ya abalabe ffe aba Mwatu TV, mwebale kulaba birungi bisokera wano. Mulaikinge musharinge ate musubscribinge. Mwebale kubeerako. Bobi Yanga Gemanya. Bless! Boo, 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 boo!